waliwo ekintu kyoba tomanyi mu bulamu bwo nti okisuwa ne bw'omala okitandika owulira nga kifuuse ekitundu ku bulamu bwo. Nze Ndagire Nina. Nze Ssenkubuge Rogers Tebitenwa omuzadde tazaawa. Amanya Cole Patrick. Nze Kazibwe Philip. Dadi Conrad Kabeja. Byensibwa George William. Nze Nakigozi Gift Daffin. Charles Emmanuel, Director Insight Media. Nze Alan Semakula, CEO wa Alan Soft Media. Bera kwa Agda Live. Kyembasaba kire ekintu kimu. Basaba mujjeku. Agda Live. Subscribinga. To YouTube channel Agda Live. Likinga, sharinga. Mulayikinge, musharinge. YouTube channel yaffe Agda Live. Yonna gye muli. Mubeere nga muli bakabinyo. Agda Live. The First on TV. Eddoboozi ly'e Gombe. Mbatumidde mwenna. Tukwaniriza program street yo ku Agda Live wanongolwale tuli Gombe. Nze Ssenkubuge Rogers Tebitendwa omuzadde tazaawa omuwerezaawo wano wetambulira wensanze omwami asiika chapati. Sebo gyebaleko kale sebo abantu babulira erinnya lyo sebo. Sebo bampita Kawuki Robert. Bakuzaalawa? Banzaala Golola Gomba naye nga nkolera mu Gombe. Golola Gomba? Sebo. Ndadde manyi buli asiika chapati atera kuba musoga. Nedda taata. Nange sebo nzimanyi buli. Lwaki bagamba abasiika chapati mbuno basoga mbu mweza mweserera kuwooma gwe kikola otya okubeerawo nga toli musoga? Anti munnange nyina obumalirivu mu kino ekintu kubanga nkiruddemu ebbanga. Njala otumireko abantu abakulaba ab'e Gomba boogambye abakola ku Agda Live obatumireko abantu ab'e Gomba. Nsooka okutumira ku bantu b'eggolola. Ntumira mwami Ssenkubuge nti mwagala nnyo. Njala notumira omukyala waki omutumira? Sina mukyala mukama wange. Olyenda kwengera nga ffene. Tukyatambula wano tuli Gombe program Agda Live ku studio. Waliwo omukyala asiika chipusi yalamula omukyala asiika enkoko yonna agikuwa kumpi namba. Abantu b'e Gombe bakola nnyo nyabo gyebaleko. Nze Ssenkubuge Rogers oli buterevu Agda Live ense kulaba. Abantu babulira erinnya lyo nnyabo. Amanya gange nze Nambiru Mariam. Nambiru Mariam gwe bakuzaala wannyabo? Banzaala wano Gombe. Bakuzaala Gombe. Nje tumirako ku bantu abakulaba Agda Live eno TV esoose mu Butambala ne Gomba. Batumireko n'omwami nga gw'osooka. Tumira omwami wange Gaisiraje wamu n'abaana bange. Ate mujjawo nga tomutumidde? Mujja wange simulina yaggwako nasigala omu. Agambye talina mujjawo. Tukyali Gombe ekibuga ekikulu mu disitulikiti y'e Butambala. Nze Ssenkubuge Rogers Tebitendwa tulambulako emirimu egy'enjawulo egitambula wano e Gombe. Abamu sibategese bwe gyebaleko. Osangiddwa wano kamera zikulaba eza Agda Live abantu bakulaba abantu babuulire sebo erinnya lyo. Jofre gwe sebo olina limu. Kati muno mu Gombe sebo okolamu ki? Tewali. Okyadde mu bukyazi ova wa sebo? Nva Nateete. Kikinga okyadde kiro? Tewali. Ntambula. Kale tutambula mpola nga tulaba abantu b'omu Gombe n'emirimu gye bakola. Era tugenda kuba tukutusaako ebirala bitambula mu Gombe tova ku Agda Live. Okyali ku Agda Live program Agda Live ku studio lwayo tuli Gombe tulambula abantu ab'enjawulo nga tunyamukko tulaba emirimu gye bakola era wensangidde n'omwami ono sebo gyebaleko. Kale sebo. Nze Ssenkubuge Rogers ne Agda Live program mu studio era ensekula abantu babulira erinnya lyo sebo. Amanya nze Mwonge Faruku. Sebo. Emirimu gino sebo gimaze mu bbanga ki? Emirimu gino ndabika ngiwezezaamu emyaka egiwera 5. Bajja ne bagamba nti nno chapati z'abazisiika okusinga babeera basoga. Naawe oli musoga? Edda sebo nze ndi Muganda. Kati okikola otya okubeerawo n'ovuganya ng'ate oli Muganda? Tekyetaagisa si teeka nti musoga yateekeddwa okusiika chapati. Wabula buli muntu ateekeddwa okubeera nti akola ki? Asiika chapati. Naye sebo ensi ekulaba njagala otumireko ku bantu abakulaba ng'otandikira ku mukyala.
antumira mukyala wange Nalumansi Zaina naye nga naye era asiika capati. Ate omukyala omulala nyina olina omu ate oli musiraamu lwaki olina omu ng'ate enkola y'omubaka yagamba batera okuba wakiri abana? Obusobozi batugamba obusobozi ate obusobozi sibuyina. Kale tukyali Gombe era nga tutunulira emirimu egy'enjawulo egitambula mu Gombe. Tuli ku program Agda Live ku studio wano waliwo bakyali baffe aba boda boda njagala basalako wano njagala kusala ku baboda boda wano mugamba mutya mujebaleko ye tuli masa mugamba mutya yeso jake kofira bakulabe jake kofira tukakulabe abantu babulira erinnya lyo nze Kisitu John nsangibwa mu Gombe Town Council Mutambala ovuga boda boda Umoja stage kwenkolera kakasa Umoja stage abaana ba Bobby kati babagamba okuwandika buli musaabaze nga mumuwandika mu kisabo mumuwandika bwe byakiyaye naawe ate tusobola ate terina budde obwo tuba tunoonya majja kati masiki oteekako yo omusaabaze masiki tetugina ku mutima tetulina ebyo byakiyaye tukyali Gombe nga tulaba emirimu egy'enjawulo egitambula waliwo n'abakyala wano bakyala badduka buddusi njagala baluwa tuli Gombe wano bagambye no Umoja stage waliwo n'omwami gwensanze omwami nze Sekubuge Rogers nkola ne Agda Live era nga bakula tuli mu program Agda Live ku street yo nzama yagenze saika mirimu ki mu Gombe njaduka ne utolweteko bansa government etukuba omusolo mungi edduka batugana ne mu covid mwasigala mukola tukola kyo bulanga ababuli ababula abana b'essomero babawummuza embeera sinungi ennaku zino njabubi nsula bubi gavumenti omusolo ekukendeze ku bintu kale yebisebo otumireko ku bantu abakulaba ntumira bana baboda stage Umoja bonna awo bakisitu baani baseddu bonna n'olukale kachesi kirina kachesa kuba nnyo mutumiddeko. Tuli Gombe ekibuga kyo ekikulu ekya Butambala wano mu mutima ogwa Butambala tulina ababodaboda wano mpolampola tugenda tunyumyako nabo mpolampola ababodaboda seba gyebaleko oyo nno bantegeezezza ekimuddusiza nti emayembe oba ga pikipiki oba ga nte oba gaki nange simanyi. Agda Live switi yoyo program gye tuliko tovaawo tukyali mu kibuga ky'e Gombe. Tukwaniza ku program Agda Live ku street wano ku Agda Live era ng'olwayo tuli Gombe wano stage eri wano ekyemmanga wa Gombe Hospital. Nze Senkubuge Rogers Tebitendwa tuli wano Gombe nga tunyumyako n'abantu okulaba emirimu egy'enjawulo gye bakola era wano Gombe tuuse tusanze n'omwami osebo gyebaleko kale sebo nawe gyebalise nze Senkubuge Rogers kwa ne Agda Live ensi ekulaba oli butereevu oli live sebo abantu babuulira amannya go ate otumireko n'abakola ku Agda Live. Amanya agange nze Kabali Stanule mbeera kibindizi Butambala yesebo kati musulira gundi mbeera ya covid ndaba mgati ndaba akaji kati musulirira awo mbeera bweto wetuse owaye mbeera yo sinnungi yesebo kati awo abeeko bakoze otya akaji ndaba okemalizaamu akagati kagwawo abeeka tebafaako n'omwana wuwo ndaba naye tomufuddeeko ntumira Mugalula David Gombe Butambala n'ekibaliza Edward ngaawo ku dduuka e Gombe Butambala. Tandika n'omukyala mutumire omukyala nga tomutumira omukyala siina olowooza olinda kwengera nga ffe ne bakubeko ngododoma kola ku nteekateeka ezo. Tukyali ku program Agda Live ku street yo olwayo tuli Gombe wesanze omusebo gyebaleko abantu bategeeza erinnya lyo otumireko abakulaba ate ng'osookera ku mukyala Muhammad Sebunyaga emanya omukyala ye ndi naye wano ali wano mama Kasulo wange Kinyana Mpindi yazaala ono omwana mwana ngakufaana omwana mumuzadde mu covid muno omwana
sebo omwana mumanyiziza sente ezakola mu sebo mukama ewaffe sente mwali kyenjala okubuuza embeera ya covid mugisanze mutya wano abantu b'Egombe covid tetunnamutegeera ffe mpozi ewala tumuwulya naye ffe ndaba abantu masks tebalina kudde nababodaboda nnoonyeza ebitabo byawandiikamu abantu sibiraba mukikola mutya ababodaboda basawo omuntu bamukuba kifaananyi ku ssimu enkola ya wano abantu ba wano si be balinga b'olowooza baliwo kye bayita modernity ebintu biri scientific essebo mbadde yalotumireko abantu omu babiri abakulaba ku Agda live mwami ali mukalazi mulyanwa wange bw'aba waali mutumidde nnyo Steven wali awo nkanyusa omulaba essebo mukama Steven mwetaaga nina alina okubanga ali live edduuka lino liryo sebo ewe waawo wano sebo wetukolera emirimu mwebale kuyiiya mwebale kuyiiya n'abantu abali ku National Unity Platform ekibiina ekyo sebo tumbatumidde nnyo okugatika politics mu byobufuzi kyobola bwakitandise n'entandika okwewetamu kati nenvaawo wano waliwo omwami atudde wano sebo gyebaleko kale sebo nammwe mugyebale sebo kale sebo Agda live ense kulaba soko otumire abantu abakulaba naye okusooka bena babuulire ku mannyago nze Mayanja Sabbane essebo owangalirawa bugoyawo sebo muno mugomba okola mirimu ki nze ndi muvuzi wa bodaboda naye ate nga ndi musuubuzi wa ntangawuzi osuubula entangawuzi bagamba tina ab'ebutambala babagaana okulima egundi amagundi gano kimayirungi amayirungi babagaana naye abamu ne bagaana ng'ate bagagana tumireko abantu babiri abakola ku Agda live nze sebo ensi ekulaba batumireko kale omukyala mulekete omutumira omanyi nga abantu amu bw'omugamba otumira omukyala awo mwawukana bwawukanyi waliyo omwami Sebunya Muhammad eyo yangamba simaa kwawukana bwawukanyi nga babigwo bwe bityo tukyali ku program Agda live ku street yo Tuli Gombe wesanzeyo omwami ono sebo gyebaleko kale mukadde wange nawe gyebaleko sebo kale sebo kiki akanyiriro kivudde ku timu covid gwe nga kwisiza bulungi nnyo omukyala nina muto vaawo amazima omukadde wa mugoba nali ndino wa National Bureau of Standards nkebera mutindo ova wano odda kwoli ova wano odda kwoli okutali musango abantu babuulire ku linnya lyo abakulaba ku Agda live ate otumirire abantu ng'omu babiri abakulaba mutanjire ku mukyala amanya Walusimbi Steven nga ndi National Unity Platform fe abakutambulira mu Butambala district ate kye neebuuza owa NUP ayambala ono orange mbadde ndabye nga kyenvu amaaso gazingaladde ono orange nze ndi mugambulera kitumirako mu babiri ate tusobole okweyongerayo ntumira Sebunya Muhammad ntumira mukyala wange omulungi ennyo myaka 18 mukyala muto naawe nenkutumira kale tweyanza nnyo tweyanzeege okyali ku program Agda live ku street yo Tuli wano Gombe gala kunyumyako n'omwami ono sebo gyebaleko kale sebo mugyebaleko sebo oli butereevu ku Agda live era ensi yonna ekulaba abantu soko wabulira erinnya lyo oluvannyuma otumireko abakulaba amannya gange gyowaali sente za lwotowo ne bavuma nsonkuna lukonvu balukira amalaalo essebo abantu baddiremu erinnya liwanvu amannya gange nze gyowaali sente za lwotowo ne bavuma nsonkuna lukonvu balukira amalaalo omusajja alina erinnya olyogera oli nadduka n'agenda foshotiko n'akomawo nga tannalimalayo sebo bogobeerawa mbeera emirimu gyange njiddukanyiza mu kibuga Gombe munokola mirimu kisebo emirimu gyange ndi musajja wa bodaboda ndi musajja omusuubuzi omutonotono ndi omusajja omulimi mu ngeri ey'empolampola ababodaboda bagambye nti mulina okuba n'ekitabo muwandiika abasaabaze kituufu mwe mukikola ekitabo kyaffe ababodaboda abasinga twekolamu omulimu wetukuŋŋaanya ssente buli wa boda n'afunayo akasimu kana akafu akatonotono ezaffe zino zisonga Kampala ne tujjayo bye twagala kaakati munnange ffe oli bwatuukawo ekifaananyi ng'amannya ge tugafuna endagamuntu nga tugiyingizaako buyingiza nga kitambula bwe kiti butereevu ssebo njala otumireyo omuntu omu babiri abakulaba ku Agda live njagala nnyo ku luno abakyala tubasoosowaze mukyala omutumireko ntumira mukyala wange Aliet Nakafeero asula wano ntumira nnyo maama wange
mukyala Safina abaana bange bonna ab'emikwano sibeerabidde bonna abanengera nsanyuse nnyo okubalabako. Okyali ku program Agda Live ku studio nange Senkubuge Rogers Tebitengo muzade tazaawa one of the best MCs in East and Central Africa. Tuli Gombe nga tugezaako okulaba abantu ab'enjawulo n'emirimu gye bakola. Wawono mwami seba gye baleko. Kale sewo. Sebo oli buterevu Agda Live ense kulaba abantu batulire erinnya lyo ate oli obabuuzeeko. Amannya agange nze Isa Salongo bawumirwa emmanga. Vaawo. Ate ndaba wana nakubuulira. Kakati kyesitegedde. Emmanga ene eŋŋando oba emaddu. Enewe katubiveeke. Eyo street nabakyeyo. Olese okupakuka. Kaga kyembuuza. Abange njala abatwa ku Agda Live omusajja agambye nti no ye bakola oba biki sibitegedde. Tumirako ka abantu babiri abakola ku Agda Live. Agda Live. Bangi bonna nga ntandikira ku baana abali wano. Je mikwano gyange gisinga okunkuuma era gye ntumidde ne mukyala wange eka. Omanye omwami bagaba olaba tayagala tumira mukyala we aba ayinza okubaayawo ayinawaawo omulala nti bw'ovaano nga mukwatagana atambula ennaku zino abakyala babakuba nnyo emiggo. Abakyala abo bakuba olwina agamba ate ogezeoge obyogere taata gundi mwenyumyanyumya nnyo wali ku stage. Nange wampulirira anti twenyumye nange nkamulindire wali anampulira. Agda Live ku studio Tuli Gombe era nga tugezaako okulaba emirimu egy'enjawulo egitambula. Omukulu gyebale ssebo. Oli buterevu Agda Live ensi ekulaba abantu babuulire erinnya lyo ssebo. Amannya agange nze Kato Namalere boda Gombe stage. Kato Namalere boda Gombe stage. Ssebo ekitegeeza oli wa boda. COVID-19 mumusanze mu period eno mujogera ku mutya mukoze oba tewali sente n'akamu ne COVID ffe tubimanye babye biki temubitegeera bere kabiri ejo tutamanyi na coronavirus kyekyo bamu lulimi olwo sikimanyi bulungi tubirako abakulaba ku Agda Live kakati ntumirako mukyala wange asinga okunfumbira ettooke wakana kazibwe Asha abasinga obungi gwe bamanyi nga mama Dija nentumirako jjajja wange Namalire abeera mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka nentumirako n'ababoda bonna benkola nabo ku Gombe stage. Kale tweyanzege twongera kubajjukiza ffe nga ba Agda Live nti sanitizers muzikozese bw'obeera nako bwe kati tobeera nako mu nsawo mokka okajja eno kakozesa masks tuzambale kubanga COVID-19 tasaagirwako. Owange oyagala kulabira ku mubiri gwo kyetaaga olabire ku malanga tolabidde ku ggwe. Tukyatambula wano e Gombe nga tugezaako okulaba emirimu egy'enjawulo abantu gye bakola. Ogesebo gyebaleko Kale sebo nze Senkubuge Rogers nva ku Agda Live online TV era ensi yonna ekulaba. Sebo abantu babuulire erinnya lyo. Erinnya lyange nze Ali Kalali. Kalali si ye kamulali oyo. Kalali mwenyini ebigino. Enyini. Ono buno obutini obumyufu. Ebinene bino. Obutini obumyufu. Basubu obutini obumyufu. Sebo muno mugombo kwa mirimu ki? Ndi mulimi sebo. Oli mulimi. Ate ngoli wane sawa zino. Kwano kula bikoze. Tumaze okunyoka. Tuze kulabako bakyali bafu. Mzee olina emyaka ngemeka? Emyaka 67. Nkwewunyiza okugamba bakyali. Nteeka okutambula n'ensinga bwetambula. Ne kati muzee singa enkya kulonda n'otuuka Kakonge n'osangako President Museveni n'osangako Bobi Wine n'osangako n'abalala oyinza kulonda ani? Kukusinziira ng'ebintu ebiri nteeka okugenda n'enkyukakyukana. Tumirako abantu abakulaba ku Agda Live. Ntubiddeko mama w'abaana mukyala wange nentumirako mukadde wange mama Nzaala muzeeyi wange ne baganda bange bensinga okuddala okutumira bamuyita Bumaali ali Kamuli. Musoga nawe olusoga olwidi kabiri lwaki tokoba olusoga abantu bakobera olusoga abeyisemina abebusoga abekamuli abeyidinda bonna bakobera olusoga kubonako ku Agda Live wano ono njogeza olusoga lwesimanyi olusoga olwidi olwensonga nti olumubeereza olwala eno ndikutumira baganda bange bonabona nga mbategeeza nti ndi wano mu Gombe
saawa eno mbatumire abaana abato n'abakulu mwena mbalamuisa. Aye twenda kumano ina abaana bameka? Abaana mwenda. Okay. Kale tweyanzege eyo Agda live ku studio program etusaako byonna ebitambula mu mirimu egy'enjawulo. Tuli wano Gombe nga tulaba emirimu egy'enjawulo egitambula era wano tusanze wano omwami Sebo gyebaleko. Kale Sebo nawe gyebale Sebo. Sebo nze Senkubuge Rogers nkwane Agda live. Oli live ensi yonna ekulaba. Sebo wekitiibwa. Erinnya nze Gifanyi Idris Musoke. Ensangibwa wano Gombe Butambula. Sebo wano Gombe kwa mirimu ki? Wano ndi taxi driver. Sebo. Aba taxi batugambye nti nno mu COVID mwayodde bulino n'obirondo bw'ensinga. Era twayoledde ddala bulungi bakuba ekitutawanya kimu. Ssente abasaabaze tebaba na ssente. Tusaba tukuba omulanga. Gavumenti etudduukirireko abantu bonna babate ssente ziddeyo nga bwe zaali tuddemu tuyoole. Sebo njalo tumireko abantu babiri abakola Agda live. Abantu bentumirako babiri ntumira taata wange omulungi Ishaq Katta abeere Kasaka Butambala nentumira ne baba wange Muhammad Katumba beebo Sebo. Kale tweyanzege okyali program Agda live ku studio tuli Gombe tulaba emirimu egy'enjawulo abantu gye bakola. Sebo gyebaleko. Kale Sebo nawe gyebale Sebo. Kale Sebo oli butereevu Agda live ensi ekulaba abantu bategeeza erinnya lyo Sebo. Nze Ashirafu Semaganda. Sebo wano okola mirimu ki? Ndi ku petrol station. Mwemukola wano bagamba nti nno abantu nga mpulira mumukuba abantu empewo. Andi ekintu mpewo abantu abamu bakikwata bubi naye ekintu mpewo kitegeeza oli omusabye 15,000 era n'ozimuwa naye ate ye n'akuwa 2 n'akunyigirako 2 wali ku kyuma yempewo naye gwe balina okumekinga sure nga naawe otunulawo. Tolina ng'egyo oyinza kakwatamu awo n'owandika ali 15,000 ne kamuwamu 3. Tuli ku digito. Okay. Sebo njagala otumireko abantu babiri abakulaba. Omukyala gyali? Omukyala gyali Sebo. Okyali n'omu? Sebo. Toli musiraamu? Ndi musiraamu. Olinda ki okufuna omulala? Nanti eddiini egamba ekkiriza abakyala bana naye ate neerekawo obukwakuliza obusobozi bukyasobola. Njagala otumireko ku bantu abakulaba ku Agda live. Agda live nsooka okutumirako abatuuze b'e Gombe kuba olwedde kati byandaba obudde buno ne bakasitoma baffe abatuwagira n'abantu bonna abagiriko wamu n'ababoodaboda abatakisi n'abakulembeze abatutwala naye ntumirako n'abantu bewaffe kati waliwo baganda bange bali seete mukono. Kale Sebo mwebale nnyo mwebale ddala tukyali Gombe wano nga tugezaako okulaba emirimu egy'enjawulo egitambula ekiri wano bino byonna obisanga wano eGombe wano wano eGombe byonna weebiri wano mpola weebiri ku bbala. Sebo gyebaleko. Kale Sebo nawe gyebale Sebo. Kale Sebo. Yes Sebo. Sebo oli butereevu Agda live. Yes Sebo. Ensi yonna ekulaba abantu babulire erinnya lye. Amanya nze Kabuye Nuwa Sebo. Yes Sebo. Yes Sebo. Kyogamba weddirange ye? Ndi wange ye mukama wange. Tumirako omuntu omubabiri abakola. Ntumira yolekeza omukamera. Ntumira ababodaboda banange benkola nabo wano eGombe. Ntumirako omuzeeyi wange Eryoda Kirumira Ekinoni. Ne banange bonna betuwangana nabo mu tawuni kanso wano eGombe. Siwulidde omukyala bw'omutumira wali tutumira ku bakyala. Yes Sebo. Ntumirako ne mama abaana bange. Yes Sebo. Kale Sebo. Yes Sebo. Tweyanza nnyo tweyanzege tukyali wano Gombe nga tulaba emirimu egy'enjawulo egitambula wano eGombe era wano wentukidde wensanze ekyali wange Sebo gyebaleko. Kale Sebo. Naye gyebale Sebo. Kale Sebo. Oli butereevu Agda live ensi ekulaba. Nze Senkubuge Rogers tuli mu program Agda live ku studio. Abantu soko babulira erinnya lyo. Nsubuga Muhammad. Otumireko okuba kulaba. Amanya Nsubuga Muhammad. Sebo. Ntumidde abatuuze b'Egombe bonna. Sebo. Ne mmeeya wange Kalidi Lunyuma bamuwa akalulu. Naye yesimbyewo. Yesimbyewo. Owe yesimbye nani? Aji Hasani, Kasumba, abala simanya we manyiko. Gwe badde ogaye bakuweeraani? Aji Lunyuma. Ebintu ebyo bizibuzibu. Ebintu ebyo saagala bigenda nnyo. Maama yange okuteeka politics mu y'obufuzi. Twagala kuwunzika wano eGombe. Tubadde tutunuulira emirimu egy'enjawulo abantu gye bakola eGombe era nga wano we tutuuse waliwo n'omukyala ono mwami Sebo oli kasitoma wano. Sebo gyebaleko. Kale Sebo. Nawe gyebale Sebo. Kale Sebo.
gye tuli sebo mugamba mutya sebo oli buterevu Agda live ense kulaba abantu babulire erinnya lyo sebo zedda muri Shakuru sebo obeera wa sebo nze mbeera muno mu Gombe obeera muno okola mirimu ki sebo nzimba okudwalira Gombe oli muzimbi yes sir kituufu wamma abazimbi mubba nnyo sementi abazimbi babawaayiriza babawaayiriza ebyo byali byabadda mbuno sementi omumutwala mbu ne muteeka ne mupamu awo empewo ki muteeka mutono ono omwana wo kati abaana basulira chapati embeerawo yatuuka ekyokulya otumireko omuntu omu babiri abakula ba Agda live ntumira kasoma wange onampa ekyeggulo yeyeka kale tweyanzeege nga tutuuka ku ntandikwa y'enkomerera puroguramu yaffe Agda live ku studio wano wenyewe tutuuse wali omukyalo ono nyabo gyebaleko kale sebo naawe gyebale nyabo ensi ekulaba oli kuteefu Agda live njagala okusooka byonna abantu bategeeza erinnya lyo nze mukyala Nalumansi Zaina nyabo okola mirimu gino esebo gino emirimu ogimaze mu bbanga myaka 2 oli musoga mwene aye obanga oli musoga kobera abantu olusoga obatumire ku katono abali kukubonako Agda live abasoga bona mbatumireko aye nga ndibakutira ekintu kirala nti balina okukola omuntu tikyetaaga kuboola mulimu kuba nze ndi musomesa aye saawa lino ndi kusiika chapati ate era bagamba chapati z'abasoga ziwooma nnyo diwooma ino nyabo toyanzeege olinako abantu badwaga otumirako katono nya ate gwe mwana okyamudde nnyo mukazi gwe tumire basoga baganda aye tumira abasoga abakulaba abeidinda abekamuli abali kubona ku Agda live ntumira ku anko wange Muhammadi akola awo iganga mu paaka natumira ku dada wange iganga awo niba ninaze bona mu Kampala bana abaana babo bange obudde bwa kawungeezi babeera wano tebagira babeera kafiyu esawa tezinnatuuka kale nyabo toyanza nnyo toyanzeege